Kozi ntia amatwale yenakoma jenakoma. A good life. Ngaba kava mulonchi esasage a good day mu good life. Omukuba manager bamfumude. Lawrence Labeja ngono yasoka kubera manager wa Bobby Wine. Wawula nebafuna obutakanya nebawukana oluvannyuma n'agenda ku good life. Bwatyo bamfumude. Waliwo amawulire agagamba nti Lawrence ayinza okuba nga yakwatamuko ku ssente ezimu. Mbu! Ezari ezadiru ezari ziwerera ddala dola ng'enkumi ngazizo ng'enkumi nya okuva mu ba content provider aba good life abateeke abagabe nyimba ku masimu gaabwe n'akuliita nazo ebalala nga kigambibwa nti waliwo diru eyava mutukula nga yaleetebwa omusajja omu amanyiddwa nga Kafeero yaleetako miliyoni 3 nga good life eyina okuperforming emutukula ku boxing day. Wabula n'abaleeterako deposit nga deposit ono alabika nga teyatuuka bulungi era nti waliwo n'ekiso endala gye baali bateekeddwa okukola ebirinzi wabula bo nga bo ate aba good life ne bafuna ekivulu ekirala e Buloba ku lunaku olwo lwennyini olwa boxing day kye banaakola kati nga kiba kitegeeza nti tebasobola kukola Buloba ate ne bakola na Mutukula eri ku boda ye Tanzania nga sheemu ebeeteekwa kufa. Yali aguze sheye Mutukula kigambibwa mbu bwawulira bino kwe kudduka ku good life ne yeekubira enduulu ng'abagamba nti ssente yazibawa naye ate awulira nti balina sho endala ate e Kampala bwe batyo okugenda okugenzaako okufuna Lawrence nga tebasobola kumufuna. Bwatyo aba good life kwe kuvaayo ne bategeeza nti kakati omuntu yenna akolagana ne Lawrence aba akolagana naye ku bubwe nga ye. Wabula ye Lawrence Labeja ng'ono era ye nannyini Angry Management avuddeyo n'ategeeza nti aba good life bateekeddwa okukimanya nti luno si lutalo omuntu bw'abanga takyakola naawe bateekeddwa okulekeraawo okumwogerangako ebisongovu bino nabiri kubanga omuntu yenna yenna aleka omulimu n'adda ku mulala nga omusambi w'omupiira bw'ava mu ttiimu emu n'adda mu ndala kale nno basaanye okukimanya nti omuntu yenna asobola okuva awantu n'agenda bwe baba bamunoonya bagende ewuwe waka gy'ali abalinze watutte ssente zaabwe nza alina ewange ensula wange embeera wange bannoonya tebamanyi wange nze yazimba dda nina ewange tegeze have my home have my family I still with my home muganda wange abanti portrespect nti yafuna ddiiru bayimba wa bayimbayo anti tebayimba that is okay when are they supposed to perform boxing day bayimbye ne batasasula mubiri tebanayimba anti nti waliwo mpamvu eyaleeta diiru ewuwo ne bakuwa miliyoni 3 mami omuyita Kafeero n'akuwa ne bakuwa miliyoni 3 tuli bantu bakulu tuli bazadde kitegedde tusomesa abaana kitegedde in different places ku myaka gyansobola kayana yotaliko bwino kitegedde muzeeyi. Lawrence agamba nti bateekeddwa okumanya nti bw'abanga avudde ku good life n'agenda akola ebibye tebalina kumulaalaasa. Oba n'omulimu gw'okuyimba gw'otandisa okukola tokwa kyewakola na promoto omu tegedde mukamawaabi to respect the business nti omuntu wavamu emutyeneza mu Airtel okitegedde tebalanga nnyo okitegedde should be usual to this business of music that one person can lead one business and join another business every time a person leaves in Elbury and joins in Elbury okitegedde but the man going talking about that the understand should be ethical in this kind of business nti omuntu ayinza okuva mu good life n'agenda n'akola ttiimu endala.
Prince agamba nti ye kati yazeyo damu angre management ye na yabere buko bosi okusinga okubeera wansi wa radio ne wizo Kwa mu business yenu kwa vile you have a problem wasitake siyamgamba let's not relate it into business yo buli mtu waba aliyane problem wasitake te ayo kwa funye better opportunity Ocean Springs personal business umanyi kapo njiweta angwe management njimanyi iyo umanyi yaani iyo katuwa iji wa kitele miti mbadengo isi wa tamwe I own a company wasitake te I've done events where you participated kechi mani njimanyi so what I want to tell me a CEO of a company nti I lost a contract or what or say the same number I own a company Mugana wa Jomani Uroni by the angry management it has run events for so many years is it today new to me Mugana CEO of a company ate unambe something else you understand let's be professional you have a contract Mugana wa service provider of Vedina M10 by Vameka so I own a company it is a registered company I pay revenue I know the voyeur where other things work. When you do have a misunderstanding, it's even anti. All the civil artists best, they should just be professional and learn to know the Bamu Bank and another GFCU, like in a housing finance. But what do you do with them all the time? If you have a child, you know? Kampune kukusanyu nakamanyu mwenye. Okubate geza anti msajja wafi. Abasajja baleta wito. Ongo msajja omuganda ekika kya mayanja yachongeddeko nato omwana omuwala omulala olunaku lwajjo. Wizo omwana omuwala ne yazaliddwa nate yamutumye fia mayanja nabukeera. Wizo ayogerwako ng'omu ku bayimbi abatukwatidde akati n'ensawo mu kuyoyota namugongo n'okumuggyamu ebibala era nga kigambibwa nti ennamba y'abaana baalina naye kennyini ng'omuntu ayinza okuba ng'agibuusabuusa yadde ng'abamu bagamba nti yandibanga ayingidde asatu mu kinajjukirwa nti waliwo omuwala amanyiddwa nga Samira Tumi ng'ono yaliko muganzi w'omugenzi AK-47 wabula mukulu we n'amumutwalako era nga AK-tanafa Era nga 14 mwezi ogw'omunana mu 2014 wizo yakyala mbakadde b'omuwala ono ne bamumuwa mu butongole n'atandika okuteekateeka embaga era mu 2015 omuwala ono yakuba w'eddenzi era ne litumibwa erinnya Dylan Douglas Seguya Mayanja wabula oluvannyuma ababiri bano bafunamu obutakkaanya ne baawukana nga kigamba nti omuwala yali alabwako ng'anyegerako bakyala banne olumu kw'ossa okuba nti yali agenda agoba bba ku mikwano gye n'ebirala bingi era we twogerera omuwala naye ali lubuto olw'omusajja omulala wizo kakano we twogerera omwana ono Thea Mayanja yamuzadde muwala amanyiddwa nga Tali ya Kasim emabegako Radio and Wizo babaye ne bagamba nti bo ababeeralikirira nti oba bagaddeyo faamu nedda tebannaggalawo okuzaala era eri oyo yenna ng'owulira nti wandyagadde bakuzaalemu please bali available and also gendayo. Hey, nayo. Chikwasa gaji.